Kubanga tulina abasinga Kenzo okuyimba. Lwaki gambye singa Kenzo abadde tali bigger, nga tali bigger like that, anti mwandibadde temusobola kukkiriza nti nakulira federation, kubanga mwe mugamba Kenzo tamanyi kukola ki, kuyimba. Ate singa tamanyi kuyimba, singa talina bawagizi. Oba yabagamba nti no, guno omuzannyo gwe, omulimu gwenkola nkukola ki, ngumanyi nnyo. Olwo njogera ku personal ku Kenzo, nonti nti kino oba kiri oba kiri. Njogera nga mu Uganda munnange, muganda wange, nti nze olw'okuba Kenzo asinga, nga bonoga nti akusinga following, akusinga recognition, atambudde, okitegeera, alesa award, akoze ekinaffe ne tukikkiriza, kitegeeza nti musajja asobola okulaba ngenze Nigeria bakola bwe bati, ekyo kintu nino kintroducinga ewaka, ngenze eno bakola bwe bati, nino kintroducinga ewaka. Naye nga bw'onoogamba nti nno nze mpagira struggle, mpagira enkyukakyuka, siwagira sekinnoomu, okitegedde? Ekintu ekifaanana bwekyo nti nze bafana kyova olaba nti ne principal yatugamba nti bw'oba oyogera amazima, amazima olina gayimirirako ki, kuba baba bagakubuuza, tebagenda kuyita muntu mulala, bagenda gabuuza gwe gwagenda okuddamu answers. So kati mu mbeera eyo nti bye twogera, tuli Bannayuganda abaagaliza ensi yaffe, abalaba eddibu somewhere, nga wonogamba omanyi bino ebintu byava dda waka. Si kati ngewaka omwana bw'araisinga eddoboozi, mutudde ku luggi ly'omwana n'ayogera, baagala mukuba luyi, bamubuuza oyogera biki, kubanga bagamba gwojjewo amagezi agogera ebintu ebyamakulu oba ebintu tolina kwogera, sirika. Kati omwana nakula nga tasobola kwogera, naye ba abazungu omwana akula asobola okweyogerako. Kati ffe wano netuuka ku eno time ng'omuntu tosobola kwogera, n'abantu bano nno babasirisa busirisa olw'emmundu eno eriwo, naye ng'ate abantu balina bingi ebyokwogera. Bafana, omuntu wavayo nakusiga ekifaananyi nti wegasse ku Bobi Wine, aba akuwaayiriza? Bobi Wine ate mwegasseeko, gamba nti nno okola ne Bobi Wine, otambula ne Bobi Wine, oyagala Bobi Wine, oyagaliza Bobi Wine, byonna ebyo byendi, kubanga Bobi Wine is a blessed man. Okuva okukkiririza mu mukulu Edrisa Musuuza, nga bwogambye, olw'ebyo ebigendererwa bwe n'experience gy'alina mu music industry, kikusukuma side endala, kubanga Kenzo agamba takkirizigana na Bobi Wine. Anti kyekiri kyeggamba nti Kenzo takkirizigana na Bobi Wine, bo nga abantu agambye ye takkirizigana. Kenzo singa takkiriziganya na struggle, awe nina naye obuzibu. Era ne struggle takkirizigana naye. Struggle ayina ogikkiriza, Musuuza, ekyo kyo Kenzo ayino. Kenzo oli muganda wange, bro. Eno ensi, anti muganda wange, eno ensi oba eno ensi tetubuzaabuza. Muga Katonda muggulu, Kenzo, abantu betuyimbira naawe okimanyi, n'abantu boyimbidde e Bulaayi okimanyi, organization eziri mu nsi yonna nawano osobola okukyapozi nga gwogamba abantu betuyimbira babeere bwe batyo. Yagambye mujje mu bintu byammwe. Nedda, nedda, nedda. Agambye Kenzo nki, Kenzo nkimanyi struggle ayina ogibeeramu, kubanga astrugglinze na nnyo okutuuka waali, okitega? Yomu ku Museveni abantu be yasuubiza n'emmotoka. Nkijjukira kulimba lwa Stamina by that season ne batagimuwa, nga ndi kyaliwe ne tutandika okukukkuluma, tugamba, "Ii," nga bamusuubiza. Kitegeeza nti abantu bali nabo, kitegeeza ye bw'ababa Bagimuwa mu luyimba lwa Super Power, emmotoka gyeyakoze. Anti muganda wange, nga tumaze complaininga, nga kitegeeza byayitirawo bwe bityo. It was amaloboozi gamala kuyita Kenzo, ate nga ye Kenzo yali akikola out of love, nga ye ayagala kuyimba. Saawa eno kyenjagala okugamba Kenzo, nga nze kyali wange, kati bwe nzira ku biri personal, ye bw'aba takolegana na Bobi Wine, ebyo byabwe biri personal, naye ekya struggle tagamba mbu nno takitegeera. Yagambye tabiriimu. Ajja bibeeramu. Gwe kennyini mu audio. Kubanga eno struggle giraba, ate oba ne gavumenti eri mu struggle, kubanga tugitadde mu struggle ne gavumenti. Kati kale kati gosobola okuba omusanyufu nga abantu mpozi ngaoli mutemu. Nze kati awo sikitegera. Kale nze bannange, oba nakula ntya, nze sobola nakulya mmere nga neighbor wange mulwadde, oba nga alina omwana mulwadde, nenkitegeera nti mulwadde buladi, sisobola kulya nga tannalya, nga ntegedde neighbor wange mulwadde, kubanga yenkula ffe Abafirika, ogwo mutima gwe tulina ng'egyokuza gye baatukoza. Nze blood sisobola, nze n'okuva eri okuvimbira ku Munauganda, era nenenya kuba envimbiddeko, oba nenja nenkulaga kino kyange, kino kyange, kino kyange. Nenenya olwekyo, kubanga tuli ku level yemu. Jaseego mukisa Katonda aba gutuwadde, n'ofuna kino n'ofuna kiri n'obaako kye weetegekera, naye ffenna tuli ku level yemu. Just gwe atannafuna olina kugamba nti ekyange kijja ddyo, naafunye bw'avaawo nze nzirawo. Naye amazima tuna mu ggulu, gavumenti bwe takyusamu ebintu bingi abantu bye babuuza bulaadi. Nze nina ebintu byenjja mpulira abasajja okwo bye bajja bamenyamenya, muganda wange, n'owulira edda n'ogamba maama kino oli nakubuuza nakugamba, kale bulaadi mbulirayo ebintu mbulirayo ebintu 5 byosobola okujjukirako Museveni, ogaa kino Museveni yakikola. Kati omusajja bwe nawulidde nga ayogera kino, nenjukira nengamba, kale nange Museveni yaleeta ffenna tusome, naye oba eriwa? Okitegeera, Museveni yaleeta bonna basome, oba yakomawa? Kwega nti ebintu byonna byonna ebitandikiddwa, okitegeera, muzeeyi Museveni, byonna tekuli kikola ki kiri awo nti omuntu wa bulijjo akifunamu. Omuntu wa bulijjo akera kukola bunaku, ne sente y'omuwa omusolo teyina accountability bwe tugirabira. Blood naye okujjako nga twebase, okujja nga lweya tufuka mbongo, okujjako nga tuli baloge, okujjako nga okujjako nga okujjako nga temulaba muganda wange. Nze sirabangako nsinga eno eri mu mbeera eno gye tukabamu, tewali ddwaliro mbuno member of parliament gwe mwalonze munajja mbu ne bamugamba vuga emmotoka 6 million. Can you imagine? Mbu bwata Alina okwekubako enfuufu atule mu Muganda wange, wuliriza, enfuufu ekyamuliko bw'aba loza ali yekubyeko nfuufu ekyamuliko kubanga yakola ensobi. Wetumaliriza. Anti wuliriza, abantu bamubanja ebintu byabwe, kyova olaba nga tasobola kuvayo kulaga bugagga bwalina. Aveeyo wabeyo member of parliament, aveeyo alaga obugagga bwalina mu lyatu, olaba abantu batambuza wabujjawa. Tasobola lwansonga gweŋŋamba otya bwanti kyegamba omutima ogwa ddala gwe guno. Oba musajja otya n'olya emmere ng'abeewo tebalidde? Nze kyenjagala okugamba, gwe oba musajja nabaki oba muntu nabaki? Bannange, mpulira nesiwadde n'okwesisiwala. Bro, tosobola kuŋŋa nti gwe oli member of parliament, tegeeza gwe olina omutima ogwo gwakutadde kyakuleeta okwesimbawo olage bano abantu omukulembeze bwalina okukola ki. Kitegeeza okusaba emmotoka 6 million zikwate bazikuwe, genda oguleko emmotoka ya 100 million, kuba nezasatu gyeziri nga tewali agenda kukugamba lwaki minisita ajjidde emmotoka ya 3 million. Waliwo agenda okibuuza? Tudde mazima. Kakakati ddala laba obusiru bwaffe. Gwe bamanya buli member of parliament avuga emmotoka 6 million oli musiru. Ogambye otya? Buli member of parliament avuga emmotoka 6 million oli musiru. Era tolowooza kati kankulage nze wegambira nti oli musiru. Ki ekikuvuza emmotoka ng'abantu bo bakaaba? Ki ekikuvuza eyo emmotoka ey'essente ezo ng'okimanyi abasomesa tebasasulwa? Nedda, gwe just kirowoozeeko otuwe ku answer. Nyinza okuba nga njogedde abantu nga 100. Oli musiru gwe. Oŋŋamba otya nti ofuna omusala gwa 37 million zonna n'ozirya nga wajja mu parliament genda kusakira bantu bo ku muluka, ku ggombolola, ku kitebe gy'ova? Oŋŋamba otya mbuno gwe chairman wa signing endagaano ng'abantu bagula ettaka mu ntobazi nga kuliko omukono gwa chairman, nga chairman yalondebwa ku kakiiko ka Museveni? Oŋŋamba otya nga government nga gundi yabasasula gavumenti? Oŋŋamba otya mbu yasigning ebintu byatamanyi, abantu ne bagoba ku ttaka nga ate chairman yasigning ku? Anti byebyenze ebintu bye neebuuza, bro. Kubano mu Uganda kyobala twebuuza, omuntu atamanyi kuyimba afuuka atya big? Kati yeyo enguzi gyenkugamba eri mu Uganda. N'omuntu naddeyo neyebuuza omuwagizi ono omuyimbi yafuuse ono omuyimbi. Nze sibitegeera baimane, ndaba abantu okitegeera ye ng'akulaga nti ekyo kyenyimbye muyino kipiiki nga ate kirina okuvaamu Range Rover. Era tuziwulira kwepiica. Okitegeera kati nti tosobola kuŋŋamba mbu ensi zonna abaana abantu bacomplaininga mbu ennyimba muyimba ennyimba embi. Gwe wabeerewo copyright emending bwolabe. N'atabakuze banyumirwa. Ah, ah. Nange nenfuna chance nenyiga parliament nga nfuna 50 million, nfuna ne bwalawense wano ba nensaggula abantu ekyalo kyonna kirimu abantu miliyoni meka? Lwaki kyekiweza na miliyoni y'abantu kyokiikirira? Olemeddwa okiyamba ne ku musaala gwofuna, wadde okuyambayo abaana bakateyamba, wadde okulabirira, wadde okuteekawo zibasale. Okitegeera, toyina na kintu kyonna. Bula gwogera kasita ovuga emotoka nagamba yuyo madamu gundi ayiseewo. Gwe sooka webuza okumanya member of parliament oli musiru. Gwama mu nsonyiwe, mbawe ekitiibwa, naye wegambira nti anti tulina ne parliament buli everywhere, naye wegambira nti ba member of parliament, ba parliament bantu balalu. Oŋŋamba otya mbu nno bakuwa emmundu n'emmotoka n'abakuumi? Oli mubbi. Wamma obwo obukuumi n'obugombe tebabiwa gondi ye. Baneka mbabuzeeko, obukuumi n'emmotoka ennyingi eyo bitegeeza ki? Si byabakabaka? Maria Gansinga. Ani agula ago amafuta gezo emmotoka? Nga kino kyafuuka kitiibwa. Kanti ku ssente zaani? Ezizo. Towa musolo. Lwaki ebyo bintu emubigamba abantu babitegeera abantu? Anti buli omu aguwa kuva ku kyogula, kuva ku mazzi n'akabiri. Nze ndaba nga abantu aba bali mu kunyumirwa kuba nze Bafana. Nze buladi okujjako amazzi mba ndaba ovimba. Kale nga tumaliriza. Kuba nze n'abasajja e Dubai wali tozeba. Tugere ku nsonga ya Zawe. Gwe tozeba Dubai zitukankanya, toza Dubai zitukankanya. Okimanyi Dubai zitukankanya? Abasajja bava eri just kale bo ayinza obutajjira mu convoy, najjira mu motoka nga ya bbeeyi oba nga y'amaanyi. Okitegeera, najjira mu baba najjira mu badoris nagiparkinga awo, nafuluma nagamba yuyo azze ng'alina abasajja balina mu makanzu ne bayingira ekizimbe. Naye ffe wano gwe omanyi okukangakanga okuli wano, naye nga abasajja wano nga bagambye tusabula kasajja anyuma wali waggulu n'akasuka ka misayiro, naye nga abasajja bali muno balinga sebo nga bo bongo bagamba ensi mwagituulako teri nga ne bali kuno sebo olwokuba avuga convoy n'agijja kuno boda ku boda ng'ali mu convoy ya motoka 50 naye Abasajja bo basobola much. Nedda, neffe tetubagaana kweyagala n'entebe ze balimu tetunnazibagobamu, kuba ffe twabalondo zibateekamu nga tubeesiga, naye obwesigwa bwaggwawo. Bo tebazza bwesigwa bwe twabateekayo olw'obwesigwa n'obwesimbu, naye ate bo tebazza bwesigwa. Bannayuganda bagamba mwe mubakulembera mwe mubaga tumakinge tu parliament, olunaku olutuuka temulabikako. Ati muganda wange, kiri bwe kiti, omusajja nabaki oba muntu nabaki, bannange mpulira nesiwadde n'okwesisiwala. Bro, tosobola kuŋŋa nti gwe oli member of parliament, kitegeeza gwe olina omutima ogwo gwakutadde kyakuleeta okwesimbawo olage bano abantu omukulembeze bwalina okukola. Ki kitegeeza okusaba emmotoka 6 million zikwate bazikuwe, genda oguleko emmotoka ya 100 million, kuba n'ezasatu gyeziri nga tewali agenda kukugamba lwaki minisita ajjidde emmotoka ya 3 million. Waliwo agenda okibuuza? Tudde mazima. Kakakati ddala laba obusiru bwaffe. Gwe manya buli member of parliament avuga emmotoka 6 million oli musiru. Ogambye otya? Buli member of parliament avuga emmotoka 6 million oli musiru. Era tolowooza kati kankulage nze wegambira nti oli musiru. Ki ekikuvuza emmotoka ng'abantu bo bakaaba? Ki ekikuvuza eyo emmotoka ey'essente ezo ng'okimanyi abasomesa tebasasulwa? Nedda, gwe just kirowoozeeko otuwe ku answer. Nyinza okuba nga njogedde abantu nga 100. Oli musiru gwe. Oŋŋamba otya nti ofuna omusala gwa 37 million zonna n'ozirya, nga wajja mu parliament genda kusakira abantu bo ku muluka, ku ggombolola, ku kitebe gy'ova? Oŋŋamba otya mbuno gwe chairman wa signing endagaano ng'abantu bagula ettaka mu ntobazi nga kuliko omukono gwa chairman, nga chairman yalondebwa ku kakiiko ka Museveni? Oŋŋamba otya nga government nga gundi yabasasula gavumenti? Oŋŋamba otya mbu yasigning ebintu byatamanyi, abantu ne bagoba ku ttaka nga ate chairman yasigning ku? Anti byebyenze ebintu bye neebuuza, bro. Kubano mu Uganda kyobala twebuuza, omuntu atamanyi kuyimba afuuka atya big? Kati yeyo enguzi gyenkugamba eri mu Uganda. N'omuntu naddeyo neyebuuza omuwagizi ono omuyimbi yafuuse, ono omuyimbi nze sibitegeera. Baimane ndaba abantu okitegeera ye ng'akulaga nti ekyo kyenyimbye muyino kipiiki nga ate kirina okuvaamu Range Rover. Era tuziwulira kwepiica. Okitegeera kati nti tosobola kuŋŋamba mbu ensi zonna abaana abantu bacomplaininga mbu ennyimba muyimba ennyimba embi. Gwe wabeerewo copyright emending bwolabe. N'ate abantu ze banyumirwa. Ah, ah.